Dr. Hamza atubulidde ebyama wakati wa Eddy, kenzo ne Rema Namakula ngenda kubambi kutuusaako masawo. Munnange Dr. Hamza ne Eddy, kenzo bazzeemu era ne basisinkana ku mbaga y'emu eya mwami Mulunda Nnumi. Ate munnange tebazzeemu ne bazina amazina. Eddy, kenzo ayise Dr. Hamza baddatu n'amugamba munnange jangu tukole ki, jangu tusobole okubiibyamu. Yesu wadde nakkiriza wantwalako omukyala, wantwalako omukyala naye naye ati ekyo tekikuutiisaako mpaana nga bengendo bakyerako buvidiyo masawo. Ngasooka mbateereko buvidiyo munnaye nga babiibyamu. Yamunga boba la gabote weina kuya denugu ya dekanzo na kamu ha. Banda ngatema lienku tuseke rakala. Dokita mzanga tunyonyola. Echiri wakati iwe iye ne Eddy, kenzo ne Rema Namakula. Banda ngezi maina kumanya bom na eba jaji wakuno. Batandu sedo kuporoko mgambo. Batandu sedo kugusa la waga Rema Namakula mkwano. Babuli de orogera wa oyomsao wa mujia wa asuulo kwata ganyaba na wasaji ya babili. Atinga muna Eddy, kenzo ya liko bao. E atu ono ono ni joli Dokita Hamza. Munaye bakubuuza okikola otya, osoma ssaala mbu ezisaala munnange oba ng'osoma ssaala ezisaala z'osaba zibalagiire nabo basobole okuba nga bazikola ki, basobola okuba nabo nga bazisaba munnange. Mine bintu byatandika mpola mpola okiwulira munaye wasooka kifaananyi ha kola olunaku social media newuuma Eddy, kenzo yeekwasiza kifaananyi ne Dokita Hamza biki biki munaye ne tulowooza nti bikoze ki bikomyawo ndowooza wayitewo oba gwali mwezi gumu yeego gwawera munaye tugenda okulaba mu video erekaleka munnange Dokita Hamza ali okugabira Eddy, kenzo sente amazina leka kikute wazine waggulu netugamba kiki kino bannange kyetuliko o nga tetugamba wayi tomanya munaye kiza okuba kize bayaki by accidentally nanga atero otero ozo nakulojo tebazemu ne bakuna amazina bonna ne munange lero Dokita Hamza tawade Eddy, kenzo sente taina kya mu wade wade yadena kana kambana nge smaina kumanya ngena kubamba tusako kuno na video namu musolo kubanga mbwera bila ko munange bulijo tubaye tuina kale nga tufuna ba chance ebinga tetufuna nga lumukisa kufuna ku Dokita Hamza kutubwira chiri wakati iwe ne Eddy, kenzo ne Rema Namakula ne munango unakula lero afudeo na alutangaza bulijo tubaye tufuna Eddy, kenzo ata Eddy, kenzo ne custom to sa kumsonga za Rema Namakula ni Dokita Hamza. Eddy, kenzo webigambo nga bikula singa bikiendera kabere Rema Namakula kasombuza kunja kuchiriwo yene Eddy, kenzo la ni Dokita Hamza nga nebigambo bikula chi bibula katika kutusoko bo video. Byebyo nga nami wamba wimbiera video kati kyesimanyi oba Rema Namakula yatunuulidde ata Dokita Hamza angazze ewaka oluvannyuma lw'okulaba kano ka video oluvannyuma lw'okitegeera nno nti nno bbaawe Dokita Hamza ava kuzina ne ex we Eddy, kenzo bannange ekyabadde awo obutereevu ka tweyongereyo ffe mu ka video akalala zene Eddy, kenzo tetulina kuzibwa nabona wakati waffe era tukulagalira ddala bulungi nnyo era tewaliwo buzibu kugamba abantu kye baatakuta simanyi lwaki baakitwala mu mpango gye baakitwalamu
nenga fe tetwai tetuina busuko na wana ila mwangaliza bino jibirire bina byakola subira nti tewali wonyombera ya kulaba nti sasa basi eso byamu byali bingi nyo wakafuna mchala wu ngile mdame o challenge za bantu banti kula wanye duwari walise chukilo kwa chitu of course kati nalimu pia mu maso gaba mundi yonevi olisuvira nti so mwazo wakuba mu yyo definitely is a sali moved walikuwa kuhito wa msezi nga ato wali msezi kati chiba chikujia kochi so vino vintu pia sabitu wangari demu mwuse abantu banji ku social media baba ko ne bintu binji abamba ina chibano nya ko likes ya yose bafuna usende so to ihamba mtu omuleka bino kuzisa bikolwa so just search for a boy kwanga zemba manje ko manje oli chitegeza nti nja kusugalango tambula kugenda mas ewe mchala wange chibanye bulu nyeto ako makwanjula embaga ino kubera era mukisera chonna chonna chitali chawala na maudi mujja gafu kitifiza chikwe wezo kuza bena byakole wana yete byate byakole kujja kole chenja ulo yasabo kama katonda atuwo bulamu ate atuongere okubera ngi bibi bibi lwa fiwe na bena tubituka ko namu bwenna mwenna abongere obulamu ate abawo obusobozi afa ko obusobozi okutuka kwe